Abanya Kampara na Uganda Yuna. Nobody Events and Awesome Entertainment present Ragey Live in Concert at Luke Gogo Cricket Oval on 10th May 2024. Tickets are 20k ordinary and 50k VIP, 1 million gold table and 2 million platinum table. Come represent for Ragey. It's gonna be non-stop entertainment. Tosubwechi Dako, Kwesi Media, UG. Ekintu ekirala kye nalaba mu kkomera, kkomera omumanyi nti baleetamu abasezi nga musezi ng'oli avudde eweeru ng'alina omuzimu omusezi n'alyoka amulumba n'amukwata n'amuwanika oyo musezi ali bute ali bute yeyambudde n'amukwata n'amuwanika n'ali aliko omuluma obulungi omuluma manyo kuluma namuluma aji msaja wale bamita aji ngamuluma ebi okuluma ndalo okumuka okujele mukwa baba mutya musaza ati kana obadde ki nga waliwo abajja kati anti kati abantu bo bamanyo omuntu ndoza wakuluma obe kitambu kibachi kutte mundoza kubaze naye sizo akusembe kati ya mulumaluma ya mulumaluma nenge bifi nga muluma namuyuza obufi obumu tawanda ali abuli nga oyesiga emimwa nga emusayi ne gujjula emimwa omanyi vampaya walala eko filimu ya vampaya nga enywedde bulungi nga byonna biri mu kkomera wano ekigo omusajja n'amaanyi ne gamugwamu nga teri amusobola abasirikale ne bajja tuli mutunulira mu kifaananyi yes nga nti omuntu bamusibye emyaka 6 bamugyeko eddembe lye tachaina dembe kulaa ku bachala katala basajja banne era abateeka musindi nga bobe sokati abaina kwesanyusiza ku basajja banne abateeka musindi katali obwe ajja tumuza nga bogamye nti sente bazijjawa kati baba chalira olabe enkoko zine nzungu na kigamba no kigamba ludi zaagazi wa kabina kano kalijukira kiba kyenda abantu baabwe babazingira akasi ayinza okugatta obwetaani taano nagatanga bubiri nazinga nasindikayo nagatta obulala bubiri nazinga nasindikayo nagatta obulala bubiri nazinga nasindikayo jukira enkoko enamu bagikkiriza mu kkomera bagikkiriza era olujja wali ng'omaze olaba omuntu wo bakuleetedde matooke biki ebyo n'emmere emibisi bagikkiriza enfumbe tebagikkiriza kati agisonseka mukati wano mukadirisa nga mwogera wakugambira ntadde mu nkoko akakadde oba kinaana oba baddira kologeti naye ako naleka kakakodyo bakagize bakabuusa abasirikale kologeti yenna ne bamuyiwa ne basonseka mu ssente ne baddamu ne basiringawo tubateeka mu kakava ka kologeti kasente abanako kasha abeeramu cash down abaamu katete ne ku akawunti ne bamuteerako naye ezo ziba zatumya butumya bintu byabayagala naye wano kashi yakola munda kashi okwakubakazibebo beetaaga sente anti ayinaobubaku okuba menteyininga sebo si yekka yayagala abakazi abo basajja bane obamu n'abalala naye okubakuumira awamu era bwe kikyenagamba nti nsi ndala nga bwe kiba wano ebweru nosalawo nogamba kampe mukazi wange buli kyeyeetaaga so that tawankawankawekiba era nemweri ensi ekkomera bwe kiba ogenze n'oyogera ku bbuba ebbuba ate ddyo liba lyamaanibalikolabikyebakuwanogaanonbumaono lyeri musunati kakati abasiya zijukira beemanya mu kkomera omwo beemanya tigundi ono asiyaga gundi kubanga abagagga taliimu bangi gagga bangi bebasiba bangi bali mukkomera era bonna bakola ekyo si bonna abasinga ali buli gwe bagyeko access eri omukyalamulimu abakulaa nagamba sobola kikola naye mulimu agamba nkino nzinja nasigala kukasabuni okitegeera nahaabu kati ate kukasabuni abasinga ko kabamalira ennaku bambi olumu abamoto tumubula gula ngaagyesonsese kati batuka ekiseera ngaekyo bakiranga ekya bulijjo oli ne bwakusanga akiabanga ekya bulijjo kati akoleki ategeera kyoyitamu kuba oluusi naye aba kindooza kyayitamu okitegeera naye gwe myezi ogyo omunana wakola otya
Miezi mnana awe mitini nyo. Choga siso wakwe kuma miezi mnana. Andi ndozamu. Andi katinze nafuruma. Na ye okuyingida. Nalima nyiko ku disadvantage of kasabuni. Katinze ndozuba na chukua tabula. Baka mbubu kwe ukula kasabuni yako. Ama nyigitseje katuka nikajiba. Kato China. Feeling. Of addicted. Atino wanga tocha asubula kuangala nyo mchisawu. Kati atenze nia nze chane chigami ntitujia bubamu kumira. Walwe mitu vyo ino kweyo mire nyo. Talent ya uwe njini uwe ino jira gira. Any talent. Wadi motivational speaker. Ochitege ira. Nangina mkuba kapira. Mumubamu ya bivuru. Muli maba yibi. Ala imida daraka dogo kamo na ye. Oloza baba sasurachi. Oli atege kechi vuru. Tenti namba. Naateka kuna hili kari. Na gamba bulichifu gajiechiri. Edaba manyo bikuwa. Mukomela. Na hiba ambi setafu na sente. Sabuni, alese chitole cha sabuni, alese ya kota ya sukari, alese. Olo sasundo ingira shira toni kulaba muziki. Kati. Ne wanga nye vintu evi zijako stress. Auchitegeida. Katatenga ni muchiri. Omanyi mu bulamu buno buli bobera onogamba ndi mu kino naye ndi akivaamu sawa yonna nja kukivaamu esawa yonna nina okuva mu kino oba nti nina okukivaamu kati nobera ng'osaba n'okusaba n'okuswala oga kati bansange nga nkola kino kati buli wovaamu essuubi kyeggambye nti bali abakola ebintu aba yatuuka ng'essuubi lya mugwamu naye buli woba n'essuubi mulamu lero liri bwe buti manye nkyanja kuba bwenti lero ndi munda manye nkyanja kuba wabwe Oba nti ajja kufuluma. Kati saga oyina okumanya obulamu bwo obukuumi otya. Kubanga nze sagala nkulimbira njagala mbwere open. Nze nafuna nyo challenge oyuli. Kuba kati nze lumu nali nakatuukayo omusajja najja n'angamba. Teyangamba direct wati nti nze nsinira kusiaga biki biki. Andebe yayinza olowooza mulimba. Musajja n'angamba oli mwana muto. Atandika bw'atyo. Oli mwana muto. Nkwasiza nyisi ekisabambi. Kale kusawa nya kumacha. Ojanga n'ofutima apology. Nono na apology nono na ne chapati. Okitegeera. Abikuwa soka na abikuwa. Ngakuwa. Akuwa. Atandi sokwa. Kati kigendo okujja era kati kigendo. Ngatogano gano tyanga. Ngana. Era nze semu genyi ya nyamba nyo bali bajja kumbikula bu. Bali bajja jibikula. Mwema wama lea gara huya kachapa. Katiso kwa ike, ebanga ya wamala, kare emiezo mnaneji wamala. Toge netu gamba anti, walama kwa wali affected, oreche chintu. Like ukubela. Nga chaba lumi yangu, blambu wabu watu kila dala because of that. Katika mkuli nzo, wenatiri da dala HC yaga. Ilasi mani wabikola wabachikola. Nalaba kwa kumvubuka, yali mwenzi mulungi, bambi yali tanaweza na miaka avidi. Anacha aliwo sija gayali mmange ya gayafa wali na in fact yo mlezi mucheekinga ko wayankwase ndo yali wayentebeyo omulenzi yali mutonga mulungi bambi kati ngabo manyimbira bali bamkwatia robali maya entebeyo wafulukuka yenye misango omanyi kati nayawula nokwawula waliwo ebitundu ebimunga bavayo misango binene there is mubende Madugomba, yeyo wavayo mada, defilement, eze nene. Kati intebe wavayo rubali, ya wana intebe wagala nyo sente. Baba Cheba msibira. Naja, kati ya geno sanga mkumiranga vila alambali, cheba msibanga. Naenda musanga yo. Kati nasange kumiranga bilala munga wigabi ensi ndala njala ya mulumanyo amanyiddo bulamu bulala mu bulungi alaba bulala naye bamutandika ngoyo nganzi we bantandika jango kime chapati ne ngoyo chapati mandazi gaba oli abane katuni za mandaza awo okitegeera kati akusikiririza watya mfajja watu ali mfajja watu babi muti ondozoli ya mulabiri omwezi nga mulamba Alia chapati yo musajja. Ajidia. Ndoza miezi ngewe vili sina mwezi. Katiba ambi atuka ndoza achimutunuza. Ngama nine vikula. Baine vikula chigami di mkome. Wanevitu vye Uganda. Sente te wali weta kola.
baina ebizigo byabwe ndowooza kubanze mmenyi nga bwe mmanyi bwe nnakula ndabanga abampisaamu ejjinja baaba nebajjimbi eryo kati nga mwaite emyezi ebiri ndoza nga amutandika nga akkiriza musajja wattu musajja wattu oyo yali innocent omanyi abavubuka bali innocentnaye baliko bangi A1 A2 n'abalala yamusiyaganga naye ndoza bami nga tamusaasira nga mazzi bwe gajja bwaga muyiwamu bwe gajja bwaga muyiwamu kati yatuka n'azimba olubuto eruzimba n'asooka yeekuniza nga tafuna bujjanjabi bamubuuza naye ng'abantu bakimanya kati ne bwokimanya kukiba omanyi omuntu ng'akola ebyo ebintu aba ayimiridde okutandikira ku woofiisi waggulu wali kwanga osamala ekiseera nga tazini nga ate wali woofiisi ye nga tamanyi bifa mu prison munda ekyo weekiri okitegeera osi kiringa nga bw'onoolaba pulezidenti waffe nga ye yamanya yakoma okumanya sukaali nga wa bbeeyi wapiro 12 kali kati ali nga ye tabimanyi naye nga ate buli kimu kikola kikitambula kati baami musajja wa nga bantu bakimanyi naye nga tebalina kyamuolubuto nga luzimba luzimba atuuka mu siikibbe siikibbe nagamba okutandikira ku dokita musawo simanya naani naanimusomesa bonna basibe era bakatiibwa baba kale n'akatiibwa naye era osigala oli musibe kuba tofuluma okumutuusa omukolako bamugamba omala kwogera wabadde ki naye nga bo bakitegedde dda oredi namugamba obadde ki naagaana ne bamuleka newayitawo olunaku olulala yagenda owulira afa n'ayogera naga bulijjo bansiyaga ayi yankwasa ennaku ng'olubuto kazimbibwe kati ne bamuyiwangako wafuna olubuto wafuna olubuto wafuna olubuto kati oyo gayi bamujanjaba bamujanjaba bamunyigamu amazzi gane gafuluma gafuluma baba bamukola biki ebirala n'atereera naye era teyaddamu kusigala nga kyekimu naye teyaddayo wabbaawe ngatanga asobola okuddayo yali tasobola kuddayo ne bamuyamba wajjayo abazunguyamwogera yabaa n'amwogera nti bamukolaki tebalina kye bamukola era bamuyita bwe bakuyita era kuggula sente oba naye atuuka essaala n'amanya nti onkati takyalina makulu anti kati kyemmanyi atuuka n'alaba nga takyalina makulu atya kati kukubanga kumulabisa naye ng'ate ye aba yakikola oba kiva ku butonde bwa muntu simanyi banga balala nga tebaokitegeera ina nange nkyebuuza naye ng'ate abasawo abasawo bwetuyita era baba basawo mazzi ge gamuzimbya olubuto oza n'afuna obuzibu munda katazaali naye bamujanjaba n'alwayo musikibe n'alwayo musikibe ne bamujanjaba n'atereera tebamusibanye kuba kyegami nti yali innocent oyo omulenzi yali innocent yali talina kyamanyi bamusibe era bambi yaddamu okusoma kati asoma agiranakyekngakyebankola sirikiddira era eyo emboozi wetusanga era wetutuukawo tayagala tunye nawo ne kati kubanga kyamuyisa bubi nnyo naye ovulaba maama baba lasiti mu bulamu buno maama we yamubeererawo nnyonyonyo ne kati womusango olabirala omusajja kati tulina ebintu byetulabyeko tulabye ebintu bingi tulabye n'ebisiyaga byonna byonna kyekyakyoyayo kyewalaba ebyantiisa nze mukomera nogamba kyekyo lumubatuba nakunyumiza omusajja oba nakikugamba omusajja bajja kumulaba omukyalira ali muvubuka myaka nga 35 n'atambula omanyi awantu wali wawanvu otuuka ku geeti natambula najja bamulabe bazze mumukyalira abeewaabwe ne bamugamba bamugamba nkubuye taata gundi nti ye nga bamaze omulaba muwadde buli kimu nebamugamba munange maama gundi yafuna omusajja akayumba yakadduka mudda n'akaggala omusajja oli yali ayagala mukazi wekirabika bambi yabulya nga amaanyi gamuweddemu
nali wonga ndaba se ukolo waliyo no mupiro mayi wabayo tournaments abagaga babamu abazite kamuli batumya ne mijoze nibajitwala nenda bomvuka nga akutte emigati na akutta akavera kali mu amatoke ne bilalalala najja mpola yajja yangua ebigiri ne bisiga ne bitandika okufa mpola mpola nagwa wakati nagwa wakati teyafa ne byonna byonna kyandibaddewo kyasinga okumalako pulaani no era zeweki ndowooza nakuba nange ne bamukansolinga looza n'alaba nga tasobola kwetta bwati yeesali nga takisobola naye ate yali akisobola naapima omayi batubala kumakya ne batubamala saa musanvu nekawungezi baabalanga sikyali mu baba batubalanga n'agenda mu toilet yasalisa oba kiki simanyi nakwata obusajja ndowooza buno n'abutuga n'asala n'akuba mu toilet n'abukuba amazzi nobuyingira munda nenga bugenda tebusobola kugenda ate lwaki babusanga kulinga buwaji agamye buti nawe buli mukoli mabulu agamye buti nga omusayi bamwanguyira omusayi ogwo okufuluma ne bamwanguyira ne bamusiba ne bamujjanja ne bamujja nawo ne bamuleeta eno Maxon ye baba gye bayita Maxon Bay eddwaliro ery'amaanyi era liri mu kkomero neva mujjanja ne bamuteekamu akapiira naye kyasinga okunewunza ndowooza nali mbulayo ng'omwezi gumu bante bandi awo nga bbaasi era emuleese bamukomezaawo nga yawuna naye ng'afukira mu kapiira kati awo nalowooza ebintu ne ŋŋamba omusajja ono singa yeefumita lumu ekiso kuba ate yeebonyaabonya afukira mu kapiira tafudde bambi era nze kyemmanyi simulamu kyemmanyiaaba nti omunda abantu bangi betta betta olulala omulala era kyovala tebakyakkiriza amasuuka ago omulala baali bagenda tubala bagenda otubala era naye yapima n'agenda ye yali yakola dde ekibalo kye n'asala amasuuka ago n'agayuza ne bwoba oguze mu faiso tebagwagalako kagoye era ogwambula olina omuwo omufaliso gwe ate mugusalamu paka sipeesi kababwe kati omutwe we gujja n'akabirizi kano n'apanga n'asiba amasuuka agaaga n'akola omuguwa baali bakamukomiitinga kakyeggambye nti abantu bano b'osangayo bakukuba emboozi eyo ne bakugamba komiti etegeeza kino gwe oyinza n'omumala emyaka kkumi nga tebannakuyita kati ebyo bikukuba bamugamba babimugamba nga babikugamba kugamba oli bamusalira emyaka 15 najja munda nga bakagimusalira bagamba ogenda waka n'emyaka 15 gwogimanyi naye munno n'akugamba akyali ku busiba obunene nagamba gwogenda waka ogenda nakundika naye nga naawe olaba emyaka 15 gye bakusalidde mingi gayi bambi bagenda otubala nga tetuwera ne baddamu ne batuwala nga tetuwera bali abasajja babala ne batubala nga tetuwera ne batubala nga tetuwera ne bagamba banaaliwa ne bagenda nga baazadde omukuddoomu ne bagenda omutukako bambi nga yeetuze ng'afudde abalala bafa bufi swezi n'emusukkako n'afa nalowooza kino nalowooza tagenda kufuluma kkomera nze ŋŋambye ekkomera abafu bafuluma nga bwolaba omulago oba okitegeere atya omulago wali eri kuki bayitaba batya kumoshare webalinyo ne luzira baleke kubalimba ate luzira yo eriwala mnyo baaba ndalamukko bafa buli kaseera bagweddalu mulimu abalala mukomera naye ne bwogweddalu abo abasajja tebasobola kukutaga katonda ne bwolinavaako nagweddalu natandika okkuba abantu nga talyesudde naye ng'agudde eddalu ddala nga mulalu
Ulina yeyambula natambula buti. Ulina ulira stories ifa wabweru. Nicho nechimusule ndalu, rumu nechimuta. Ulina abanga yakatuka. Bwafu yukira abasinga batuka chiro. Komera simairu acheri aga mukomera mane. Olwao laba abantu bebalese emisana. Chiro. Basi ngereze. Ulina afuluma bulungi nnyo ku machagiro laba nga ali munsi ndala. Na kutuka bukutusi na agwa. Kumina mwili ya barwade wa siri mubambi, sorry. To everyone I know barwade ne mwebali manji. Ate chisingo kuluma mkumina madesi chikugambi. Oso uruwa la typhoid, uruwa la malaria, uruwa devona. Ne kumina bagawe mpeke. Either panadu, uwa peinikira. Taba tuwa lako bali kufuna dagara dara. Ti kati chigami nti amanene bagenda ne bakujanja bako ne bakujanja bako ngera olabe dagala libula wanu wabwiyo ndirumala ali mulago okitegira ne libula olumwe bamwabaze misango mwe munda libula wabwiyo kati mwe munda mulifune tetsoka okujja ko ngoina abantu bo nobatu mabane mulete kudagala we ti mulete kudagala we ti okitegira na yembo bino bagenda ku edagala mbu katugeze bakugeke bakujanja banga te bakukebedde na kukebira ntobo ina malaria oba kino kye kikuluma okitegeera kati abantu abambambi ne bafo bwe batyo ne bafa mwete babalimba babulire ndi mu kamera wa mukomera abantu bafa mukomera abantu bagweddalu mukomera abantu baunga baunga nola bomusajja janga wavunanziwa nati nebo jie wwe lungo bado ine mmolokazo mkaka. Hii tebikola. Tebikola. Mufuka bantu. Na ima wali hapa kungu. Banamabelaga ndi mkungu. Ati obukungu bujolo maze kula kuchiro zako. Ila mateka munga somera awa. Wamu. Hii bichuka mu. Bichuka mu. Komera ebintu bichuka mu nyo nyo nyo. Komera. Ebintu bichuka mu ikomera okumanyalizi bunze kyeggami omusajja watu kilo kugamba njagala kumpa njagala n'omutunuli nabo kiringa mukazi guno wanagamba kino okitegeera katuli ku used ku kintu va kuba n'abali used abakola ebyo ebintu naye towulirangako ku musajja muno ng'akugamba owaayo wowe yayi ngenda kuwa buli kimu bangamba bakwata kabina bankuba ku kabina nno kabina kyamagumba kagezi muna bugezi kuli na kona kono lozo babugabubine bi wabwe na kona ko bwati loga ba wanso bi na yenze semu genye am protectinga ekintu ekyala kinala ba mukomera komera mu mindi bali etamu abasezi linga musezi ngoli avudde weru nga nacho nga ino musezi mu musezi okitegeera ngoli musezi chadra katuleke kale tukutunyumize tunyumize chegame mbu ensi eri ensi ndalamu najanga musezi gwenga bomanyi wano wano munsije tuli mukati ne yebweru buli kimu we kiriwa ne munda ekitali yoge mamotoka naye wakube ebyeri bidalamu bale to musezi sebo nga tumwenda te mumanyi ti musezi ate kitambu tuchiri tuchiri kombu komera chikubirawo gwenda kwa mtu cho chijirawo mwale muri yao komera twali tuli yao nali muode asatu ekigere bagita asatu mwemu buli muntu mwatukira baletera mu omusezi yali ku musango munene yali akoze eki bamuleta kutta mada muvubuka nga aina amaayi wanji bana betwagala bwali agana kwane mu gym naye nga omanye ebyana byekyala ebivubuka badali alumonde bulungi n'emiwogo bali ya boyiro ula mubuli ndozangalia ne ku bantu ate simu sezi na ye mwana wa nyabo bale tumuvubuka naberawo gwasoka olunako rasoka nasoma amateeka ogwo kubiri nasoma olwokubiri nasoma nga wiki nga akola ku mikwano mikwano tosobola kutajifunamu kwano jiberamu ebyokweragalaga tebikola ebiga tebikola ogenda kweragira kwani buli omu wali aine nakuye wenga bokere njano laba abantu kukuba oko gangubeke kintu kimu abantu bola kukuba buli omu aine ekizibu ki era buli afuluma munja abani kyagoba
kati ne wali buli omu abane nnaku ye ate buli kkubo lireeta ogwokubiri ogwokusatu ati ogwokuna kiro ssaawa nga mwenda munaana mwenda omusajja agugumuka era nga gwokoze oba wabalabako nyukira otulo tetumanyi bizibu otulo muba mwebase naye era mubaamu abatunula muli mukomera buli mwalowooza mpaka ku makya okitegeera kati mubaamu abatunula gayi naayimuka ngaera gwokoze bwoto nunalowooza oba byakusaaga abalaba ne balowooza byakusaaga naddamu naayimuka naawaga musajja mukulu ye yayita banne nagamba abange mpolampola otandika mpolampola jjukira abasirikale baba bangi bayinza olowooza mutoloka naddamu abange nga bwayongeza eddoboozi buli waayita abange nga noona ayongera kutabuka naayuza engoyi si kuzijjamu naaziyuza ezize aba n'amaanyi naye waaliwo omusajja nga yasi yali amusomesa amateeka naye ng'amukambuwalira nnyo amusomesa ekomera nga bwetambula biki biki ebyo biki yajja eno waggulu mbw abakulu gye basula enenene nawatatuuka katugeze nga boolwa abakyaki bwe bayawula ekituuti n'abantu gye batuula kati abakulu tubale batuula eri ku kituuti kiwandiisa ekituuti n'alyoka amulumba n'amukwata n'amuwanika oyo musezi ali bute ali bute yeyambudde n'amukwata n'amuwanika naali aliko omuluma obulungi omuluma manyi okuluma n'amuluma aji omusajja bali bamuyita aji ng'amuluma ebi okulumaokujjanemumukwabamutya omusajja atiika naawe obadde ki nga waliwo abajja nnaati anti ati abantu bo bamanyi omuntu ndowooza wakuluma oba ekitambu kiba kikutte mundowooza kuba ze naye sisobola kusembera kati yamulumaaluma yamulumaaluma naye ngaebifi ng'amuluma n'amuyuza obufi obumu tawanda alya buli nga wesiga emisayi ne gujjula emimwa omanyi vampaya walolayeko firimu ya vampaya ng'enywedde bulungi nga byonna biri mukomerawo n'ekigo omusajja n'amaanyi ne gamuggwamu nga teryamusobola abasirikale ne bajja abasirikale nabo nabaabo balaba ebizibu banna ne bajja ne bamukwata naye nga okwata ki kati jjukira balwanyisa omanyi abasirikale abo beekengera bo baba balowooza obakadebani mwagala kutoloka jjukira eryo ekkomera libaddene si buno bukomerakomera kati nabo bajja batya kati gwe omugezi olina kwevumbika wevumbisa oba mukasonda nosaba firimu nolaba firimu naye wadde oba otidde gayi baamukwata nebalwana naye nebalwana naye abantu ndowooza nga kkumi n'aba abasirikale bayingira abasirikale nga oba baali musanvu ne bana abali munda nebakwata n'abalema ng'alwana nebamukwata oli gayi nga nebamukwata ebitundu by'ekyama talina kyawulira talina nga talina kati bamugjawo namutwalawa nebamukwata nebasooka bamunyweza yerira ekkomera nebamutwala mu kkomera eryomukkomera eryo n'ekitambo kityayo walilingizaako nalirabako kiki ekibeera eyo mu kkomera eryo balirwamu amazzi ne gakoma muno kati obeera tusobola kwebaka obeera tusobola kusitama ng'olina kuyimirira bw'ositama so sitama ne gakufumba bulungi nnyo amazzi gaba gokya amazzi jjukira bw'olwa mu mazzi gakufumba okitegeera kati tosobola kwebaka gaba gajja kugenda mu matu kati bunnyogovu bwe businga tebaleetayo mmere gayi baamuteekayo era yasangayo banne yasangayo mutebatya kuba bwe batyayo wali toyinza butatyayo liri kkomera toyinza butatyayo kkomera naye liri kunlibamu amazzi libamu amazzi nga gakumangamu ngaomuntu wano mumagulu nga bw'ona ositama oba ositamyemu jjukira oba bwereere okitegeera
kati obo ina kukakana bukakanyi nokakana nokakana ira bakusalira ogena malayo omwezi malayo week bajja ne bakuletere mmere bajiisa wansi batere bali obirira ko bobidde tolya kukuta katono kuberawo eyo tebako atolya mbu kufundu kulune omuntu ni wakushalira takulaba tofuluma olaba kunjuba oberawo kati abamuteekayo aliyo ne munne aliyoyo teyamulya naberayo naberayo kati afuluma bamwa banga ki bamwe wiki emu ndoza bamanya bulwadde mayi bamanya nti buno bulwadde omuntu takikoze kuva ku mutima gwe ne bubwa bulwadde afuluma bwe yafuma ne eragayo yatuuka ne yekuba ku muti yadduka ne natumira omutira kiro nga amini ekisenge si muti natumira ekisenge batudde ba nagwa yagwa yakitumira kanu wano ne wakamu bwe wati yatomera nnyo ne pressure yafa nafa naye kyasinga okuntiisa kw'oyo omusajja bamusitulira akabulangiti bamutwala we bamutoba bamutwala wasimanyi naye nga ndoza balina bebakusadeni ne bamaama ne bakujjawo oba bakutwala mu mochari kyo kyannemutegeera ndoza ne banoonyereza ku bantu bo bakubuulira w'omujja akabulangiti ke bamusitulirako bamusitula juga bamusitula bukedde tetunnafuluma ne bamutwala kabulangiti ne bakazza ne bakawa omusiri omupya akatunuulira nti nga sikoze naye nga gwe bakawadde n'omusemberera tosobola mumusemberera nga bamuwadde akabulangiti nga wakategedde nti bakasituliddeko mayita oba olabako ekitambo kyennyini oba olabako ekitambo olabako omufu olaba nga akunona bwati agava ka blanketi kange munange gabaka wo musajja ngoli batwala omusezi ate era tabayoka waliwo abantu bebaleeta abasezi ebitambo ne bibatawaanya abamu ne babagoba emizimu ne gibakuba emizimu ne gibakuba wabaawo abaliko empewo empewo ne zijja mulimu abasawo abaganda mu kkomera era mubaamu ababitegeera mu mpewo era zonasooka olaba mu mpewo erinnya ku muntu neyogera yamukuba n'akola atya n'ayogera ati olumbo kati yogera kusinga batewa bakikaki ulira anti bajibuuza si omubamu abasajja ababimanyi n'abuuza yagamba ayagalaki yamugamba semokimbomwana mbe omuzukulu waabwe talina musango naye tugenda kulwana ajja kufuluma era yafuluma ebintu byensi eno yamala n'afuluma si yekka abangi tuziwogererako naye gyeziri ziri gyeziri anze siwakana mpewo gyeziri ebyaddala bakuba nti tetubiwa budde naye bwe maziina omwaziina kyovula abamu tebazifolowinga kubitankula bafuukira kizibu ande era bimala alaza osobola okirekerawo oba okitegeera so kati era mu nkomera gyonna sooka olaba entamu nga nnene entamu ennene eyewuubiwako abasajja like 7 nga bali ku ntamu emu naye buli omu ng'akutta omulawo nga alimu okufumba kawunga ate era ne mubamu bambi abakkiriza nakkiriza abantu badira okitegeera kati ebintu ebisinga abantu atulaba ku izi midiya kyenjagala ategeere waliwo ebintu byetukola naye nga tomanyi nti musango okitegeera naye lwoli kigwako lwoli kakasa kati kanzize kangubuli olaba n'okutambula obutambuzi ng'okutta ejjambiya nga togisibyeko kyayi wali osanzeko omuntu asibye ekyayi ku jambiya gulakazi toliwo wakirabako ngomanyi lwaki basibako kyekimu ekiraga nti naye oyo bwaba agisibyeko ekyayi abafayi naye omuntu muntambula na jambiyawakiagisibako nti bateke baleke kweraliikirira jambiya ye agenda gikozesa naye zipa naawe agikutte teri mukola akavalinza obusagwa bwanaatuukawo gyekigenda okukola oba kusaawa obakolaasumulula era etteeka eryo bwe lirina okubeera naye bino mbwotambula ne jambiya butambuzi bwotyokutta ogenda ogiwuuba ogonago musango eba lobale eitha simple lobale era oli wakwekalizaamu akutwala okitegeera
bino bano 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 mbusuze na mwana wa muntu bino bintu tubyogera abantu bamanyite so sura no mwana wa muntu omuwala obo sosuzo omuntu yenna nga to reporting nze echo nacho chibi musobola kuviramu obuntu obuzibu oba musobola kuviramu okwejjusa kuotaligenda kwerabira obulamu bwobonna. Mbade nkubuza wadi kato otraza abasawo n'otraga nti senga bakera ku macha namba mu abantu abazudigwa nti bayina obuzibu ku mutwe. Wabawo special medication yegenda abantu egenda eri abantu abo. Teri wo kyegami nti olaba bigana wano. Teri ayamba. Kukomera teri ayamba bane tukirize era bannanga omuntu ngali. Nze mbasabira. Nsabira omuntu yenna ali mu kkomera nsaba. Omuntu omuyagamba actually olugero olugamba akwagaliza ekkomera akwagaliza ntaana. So kati woyoga wetombiraba. Ate era nayo ya nsondezi wetololera mu nsondezi. Nya. Wali? Wali. Iye era zeeraga. Ensondezi. Naye okuva mu kkomera n'osigala mulayi. Kubanga n'okufuna ofulumya ekkomera ng'oluddeyo. Nakyo kiralamu. Era nga obanga eyakazaalwa in terms of mu bulamu bwo bonna obanga eyakazaalwa. Wayogerako n'abantu okola emikwano egiwera naye wafunako chance yogerako n'omuntu nga teyazza musango. Naganaga naye kyadwa akubuulire bansi ba naye wallahi sina musango. Yes, kati ng'oyo gwe nkusoosa okunyumiriza omulala n'akunyumiza ekyovulaga nti abantu nze kati ondaba oyo gwe nayogera naye ekyo era we najja ekintu kino nze sibeera wali kavuyo. Tula nti aba boda boda tubeera nnyo awali obuvuyo. Nze sibeera wali kavuyo. Kati ojjukira aba boda abaakuba omusajja wali emmengo. Ku mmotoka. Ku mmotoka. Eyamusindikamu bw'ati. Kati okumanya nti okubeera awali akavuyo kibi. Bonna bonna be baakwata oyinza okwesanga tekuli yakuba. Tekuli. Ng'abaakuba bonna ba. Baliwe bati. Baapirimpya tebalinawo tebaabakwata nako obulamu bwabwe butambula abaana baabwe babalaba buli kimu kitambula. Naye buli w'obeera awali akavuyo gwe ge katwala gwe naalu saalumanya okitegeera. For example nga bwe abantu bwe beekalakaasa abantu abaafa bo tebaali mu kwekalakaasa. Naye abantu abaafa tebaali mu kwekalakaasa naye be baakola ki? Be baafa. Abeekalakaasa. Ebizibu byabasanga. Byabasanga. Mukwekalakaasa. So awantu awali akavuyo n'okuyimirira obuyimiriza okulaba kavuyo kali awo kibi kitya nti basobola okujja ne bagamba wabaddewo wano oluusi ne kamera zalabye gwe mukube awebale nnyo ekyekintu mukube kibi nnyo mwongere. Oyinza owooza mukube naye ne kikukomya obulamu bwo bwonna. Era kibi nnyo obeera awali akavuyo. Walogayi yali awali akavuyo. Bali bakuba mubbi. Bwe bakuba omubbi bamukuba. Bakulya bubi. Era ye omusajja omuvubuka ye yabingamba n'obbingamba ngaa nkwegayiri. Nze simayo bandivaayo ddi. Naye tobeeranga awali akavuyo n'entuuka ne nkiraba. Bakuba omubbi. Bwe bamala okuba omubbi ajja alabe. Teri omuntu alaba omuntu nga tamanyi mulamu bwansi tosasanga bakuba mu binotalingiza ne oba mu mmotoka ne oba gwavu gwe yagala nnyo naye nze ndi fani bwe mbala banga bakunganye mulaba mpita wanga atalaba oyo bwe kirina okubeera bwe kirina okuba oba oli mukazi oba oli musajja bwe kirina okuba kati ye n'alaba patro jukire gy'omulundi gumu mwene batwala oba ogezanga nga sibaddeko nga bwe bakwata kati ojja kuwoza tujja birabira eri kati oyo tujja birabira eri bakomplainantwebaagamba ajja alina obusungu mwasa omuntu wange so jjukira si buli gwe bakuba nti aba alina omusango si buli okuba nti abantu e Uganda let me tell you one thing abantu e Uganda ba embeera yabatabukako era nze sawe kakati oli bwaŋŋaa nti nva mumaaso muvaamu abantu gw'olaba bantu kutambula omuntu asobola okusanga bakuba omuntu n'akuba ng'alinga agamba nti oba yabuzizza ssente oba ki olw'okuba abantu bambi embeera yabatabukako bababbyebbye kati alabira ddala bw'akwata ku mubbi okitegeera alabira ddala bw'akwata ku mubbi naye alaba ng'oli eyamukuba okitegeera
oba oluusi bamutira omuntu we yalina brother we avuga boda ne bamukuba ne bakwala pikipiki kati asanze wano nga bakuba akulaba nga gwe yattaani kumbe nga kibi so wabasisinkana abantu abasibidde bwereere bangi nga bakaba amaziga n'omukansoli nga n'omuga zinaine enjogera egamba nga mbagane mbagamba tewali kituukawo nga Katonda tamanyi okitegeera oyinza obba Katonda wanakuwummuza obeeko by'owona abantu obulaya buliwo olabanga omuntu ng'aweddemu amaanyi kirungi n'omuzaamu amaanyi n'omuzaamu amaanyi n'omulaga ebintu nga ddala byebyo okitegeera nga bwe birina okutambula nti olaba muganda wange obulamu buno ekintu ekiri bwe kikyo kiba kikyo buli omu yagenda ozaala nga Katonda oba oli awo alina kye yamuteekako okuyitamu oba oyagala oba toyagala obeera olina okikola kyo kiyitamu kubanga n'obulumi kitonde ku nsi obulumi nabwo bwatondebwa embeera embi nayo yatondebwa wabula olwana bulwanyi nga bwona ogamba nti sijja kuba bwente era n'otaba bwotyo kitega ninga kyo kyatondebwa kirina okubeerawo so ate ekiri bwe kikyo kiba kikyo abagamba obulamu bwe buto bwe butambula osanga wooli wano olina b'owonye by'owonye kitegeera naye tomanya ebintu bikyuka tomanya byankya sobola ofuluma ekkomera naye ng'akunyumiza n'akugamba abansibira obwereere amazima akubuli amazima oli musibe munnange musazza musango kati ng'oyo waawo mugwe nasoose okunyumiza yakunyumizanga n'akaaba n'okukaaba nakubuulira obulamu bwe yalimu abamu nga yatuga waliyo abavubuka bangi naye nga kwagala kwe kwamusibe era bannange abaagala bannammwe mubaagale nekibi okulaga omukazi oba omusajja nti ate omwendako bwe tomanyi muntu kyaba akulowooleza buli omu alina enjagala ye by the way waliwo omuntu akwagala ng'alaba mu nsi tasobola kudda mu kufuna muntu gwayagalanga gwe n'agamba kiri tufa ffenna oba kankutta oveewo ffenna tukufiire so wali abo nabo gye bali ng'oli yafumita mukazi girlfriend ebiso naye ng'atuuka bambi ne yejjusa naye nga it's too late okitegeera nno mu kyo ekyo kitegeeza ki bw'olaba omuntu bw'olaba embeera bw'ogisisinkana kkiriza ofiirwe omanye nti kubanga ojja kutta oli naawe ogende mu kkomera fyucya yeefe amakomera gatta fyucya kkomera kintu kibi nnyo ekkomera kintu kibi nnyo nti ofuluma ekkomera wali olunze ku nkoko nga zibadde zibeera nnyo mu biyumba nga zibeera mu biyumba kati n'ogitaneegendako kukasana ebeera eti kati ekkomera bw'olifuluma bw'oba oba tolina kiddako omulimu we guba gwaliwo guba gwafa abantu baba bakulabira mu gundi ddala okitegeera buli kimu obeera wakifiirwa trust yeefa ekkomera litta ebintu bingi ate ne bano abatwala eriyo abazadde oba abantu abasiba abantu baabwe nti omwana alina nnyo eddalu kanumba afande bamukolere gundi bamusibe tomanyi kiki kyeweetandikira omwana ajja kufuukira ekyo omwana ojja kumutwala nti omwana wa ddalu aveeyo nga mubbi kkundu abbisa mmundu kubanga sijja kulimba mukomere ovaayo n'ebibi ebirungi kati okusalawo kuba gy'oli ekisooka ofuna connection wabayo balobale aba babbi babata balina essente babata n'akugamba osobola okubba osobola okubbisa emmundu nakuwa ennamba nsobola okutraininoli nakunyonyola nakunyonyola n'akugamba mu bulamu buno bw'onooba tobbye togenda kugaggawala kujjako ogule mayembe biri bibiri okubba oba ogula amayembe osobola okugaggawala jjukira obwongo buno buli omu alina obwongo bw'entegeera gy'ategeeramu kati ebigambo byokka omanyi nti bisobola okukyusa luno olulimi luveeko laba lugonza mukazi n'agunda n'akwagala n'omunyonyola n'ebitaliiyo n'akwagala olulimi luno lugonza oba musajja oba mukazi so ekkomera osobola osindikayo omwana wo nti oba waddala oba relative wo yenna nti eddalu alina eddalu omwana afuusa ekizibu bamutwaleko mukomera bamusibe alima ajja kukitegeera kumba omwana omuwadde ensi omwana oyo ajja kugenda mu kkomera ajjeyo emisango emirala ayige emize emingi ojja mutwala nga tamanyi kunywa njaga agiyige ojja mutwala nga tamanyi bwe babba bwe banoonya ssente bamutendeke kuba abo abantu baagala nnyo obwongo buli fresh abaana abataabo babaagala nnyo mavubuka myaka 18 25 paka kwasatu babaagala nnyo
mulimu abasajja mukomera naye nga alina connection wabweru. Komera bwe bakulanga oli mugezigezi nnyo bwe abayagala kusigemu ensigo bayabubbi yajja kulaga nti ogagga wali ya myezi mukaaga. Era sente gyeziyo gyazi. Tosobola okuba diiru ezi n'ofuna sente. Of which olumu kyabagamba kiba kituufu naye obulamu bwo omwana oyo ajja kufuluma ng'afuuse ekizibu. Abazadde bakikozesa nnyo n'abantu abasinga n'abatali bazadde nti omwana kamuteekeyoko mukomera ayige ensi kumba agenda kuyiga mize mibi afulume nga takyatya afulume yeke nyininyini nga yajja okkuleetera ababbi akubale nti olina akasente watunze ebintu olina akasente bakubbi. Omwana akutte. Akutte naye nga gwe wakitandikawo. Webale nnyo. Era bwe kiri. Nti olaba omuzadde we akusindika muntu anayo ayina ekyo. Aba yeekyayi. Yeekyayi. Era buli muzadde yenna atulabako is a media. Omwana funa engeri yonna gy'osobola omutereza naye nga sikomera. Oba remand homes ez'abaana totwala mwana. Oli aba batwala mu remand home kampiringisa babatwala eyo. Totwala mwana. Agenda kuyiga byabadde tamanyi. Alabe ensi empya bamukube mu kamera. Naye funye omuntu n'agimbuulira bulungi. Okitegeera. Kati ebyo ebintu ebyo abiyiga ajja mukambwe. Ate ku buli side, side y'abakazi n'abawala. Mini kumukomera ly'abakazi n'abasajja bwe kiri. Omwana ajja mutabo mufumuko teri muntu agenda mukomera n'akoma okujjako nga bakusibira omusango ng'ogumanyi. Bwe bakusibira omusango ng'ogumanyi weebuulirira mu mutima nogamba naye singa saayagala mwana wa nakitende tebandikoze tebandinsibye nakolamu ensobi. Naye nsaba Katonda okimponye. Njize. Njize omuntu bw'alina okukola bw'ati no gwe kennyini ne weekansulinga nga gwe. Naye ate abaana omwana gwe njagala okutegeeza ebigambo bino muvubuka 18 mpaka 25 obwongo bwe buba bukyakyusibwa. Baba kyasooka okukyusa timing. Namukyusa timing namugamba muzadde wo mubale oyo olaba akusiba tajja nakuwa ku bya bugagga. Olaba bwakubala ne bakubba oba olina bizinesi nakufuukira ekizibu. Kusa abaana tufune nga gyetubahandolingamu naye nga si kumutwala mukomera n'omuntu wo yennyini. Lwaki oba osiba munno olw'ebintu bino bya butaliimu. Ngezaako bagamba abantu abo ekomera siddungi. Engeri w'otubuulirira ekomera siddungi okay we understand naye asibadde n'akola emisango bonna baba balina okwebuulirira. Yes. Webuulirira komera bi kikola kino sirina kikola. Jasi ababa omuntu yenna ndaba ng'omanyi nti osobola okuzza emisango oba olinamu ogwo omutima. One ekomera liza emabega. Ekyokubiri ekomera lita trust. Okitegeera sifudde oba wawe bakwatidde oba musango ki trust yefa naye ng'ekikulu liza emabega kubanga ebintu bya Uganda kati bidduka ku sipiidi ya kayiriitiriro. Buli we bakusibamu ne wegiba myezi 8 tosigala kyekimu tosobola kusigala kyekimu era ne baba bakulwanyeeko n'ovaayo oluusi oba otunda by'okoleredde emyaka. Kituufu. So nga tonnakola musango gwonna sooka olowooze ngenda kuyinga kubanga teri muntu akola musango nga tafunye mutima wa mwoyo wa munda amugamba naye kino ekintu ky'ogenda okukola kibi. Kiyinza okufuukira naye olwokuba tuwakanya oyo gwomwoyogwokitegeera n'oguwakanya n'oguwakanya n'owunzika ng'okikoze ate nekizaala ebirala. So lowooza nnyo bw'omala okulowooza okola okusalawo okutuufu kubanga ekomera terikatu ate mukomera kasi oyingira polisi basobola okukuteekako ekintu kyonna kye baagala. Okay. Basobola okukuteekako omugambo. Omugambo. Omutotomoka. Okitegeera. Tibaana bangi n'abavubuka bangi kati nga bino ebyobufuzi bangi bwe basibye ne babateekako emisango naye nga tetibaagikola. Naye bakozesa. Chance eyo ne bakuteekako omusango. Abaana bo ne babonaabona. Oluusi maama wo wali n'abonaabona ne kitaawo naye nja considering nnyo ku maama. Ebyo ne babitwala kobadde okozeewo ne bakatunda ne batakuyamba ezo famire nazo weeziri tutunde ekyabadde alina poloti tugitunde nabo ne batakuyamba ne sinde ne bazezze
waliwo famili ezimu nga webakusiba balaba owedde olwo owedde omugamba emyaka abiri alaba emyaka abiri ago tojja kudda era oba tojja kuddayebwabawendi kati ate emyaka abiri giggwako naye tosobola kudda okujjako nga bwomanyi ebya Katonda naye era osanga ebintu byakyuka nnyo osanga byakyuka nnyo kkirizagaana kubanga ososanga myaka egyabiri nga mulimu eyafa muganda obaani ne bagamba ye yatunda ogenda kuzuukusa omulambo ogukuba emigo kiba kirala komera litta ebintu bingi nnyo nnyo obufumbo bufa buli kimu kifa ekomera libi mu buli nno ango niwe kabaka komera kati niwe ba poliisi bo bajjawulira kino balowooze amakomera amanene ge gonna mabi okitegeera amakomera mabi muvubuka ojagenda mukomera bakusiyaga obubina okomewo ngaojagala bujagaza oti okitegeera ebyo zotweyanza Mr. Shadrack naye mu ddakiika zino ezisembayo abantu babulire oddemu okuba akalango bizinesi zijje nyongera okugamba bannakampala mwenna n'emirirwano banyonyole eyo oli mu weekend zo okujjako Sunday kale oli eyo oliwo olina ebintu byagala mu kibuga olina ebintu byagala okudelivalingira naye tolina muntu gwakwesiganzi wendi olina sente zo kyagala basale nnyo mobile money onoonya omuntu gw'otrusting azireete wendi bannange mumpagire mumpagire ndi musajja wa mazima nkolera mu town stage bagiyita Gadi stage erikuwirya mu street yawo kusalamiya ne bw'otuukawo n'obuuza musomesa oba n'obuuza kale abamu bampita dokita wadde nga siri bakugamba era waali ndi musajja wa mazima osobola okuntuma n'ongamba ngulira ebintu nakasero oba wonna n'ongamba bindeetere kasompa sente ekikulu nebitambula bwe bityo bwe bitambula tuyanze ne tuyanziza enamba mujja kukubira 0777-129-58 oba 0754665-5894 emirimu gitambule bulungi yes mumpagire enkola n'amazima n'obwenkana ndi musajja wa buvunaanyizibwa njja bakolera bulungi nnyo amina ya thank you so much anyway nenga njagala bagamba nti ngenaku z'omwezi 10 May tugenda kubeera awo olugogo ku cricket ovo agenda kubeera awo muyimbi Reggy jangu olira omuziki abaana ba Western mujje abaana ba wano Central mujje mwagire wali emmeza ya milioni bbiri wali emmeza ya milioni emu emitwalo ebiri then emitwalo etaano jangu no but events byonna yabirinamu omukono so mbadde SC wano ku A Talk with SC thank you so much for being here kino ekintu kyo tugenda kivugira ddala paakuwulira bubi kyetwagala with intentions obalaga nti toli weka ate with intentions okulaga nti a lot is happening so oba okaaba muganda wange wali ate abakusingako otuwulira emboozi nga zino okuma nogaba bannange kituufuwuwulira emboozi nga zino ogambamu natera bamanye nembeera teri mbeera ya bubeerera kimala nekimugwa nti amaze ebbanga emitwalo manya amaze 25 emyaka asatu mukomera nga gyebali ate ne bafuma bwe n'oli wano okaabiranulwa kuba rent sigamba nti si kizibu naye at least gwinamu freedom olaba abantu bangi olaba abasajja nga abo oba oliawo wenkaga teyalikoze ekyo kyeyakola oyo yalina okumala emyaka nkaaga naye aba talina kyakkola naye gwenawo choice chance ogiina okwatako okwata wali eri which is not kibi abamu bakyabanga ekirungi naye oba oliawo kibi walifunyayo omukazi wo omu n'obeerayerayo so wetuwulira ebintu nga bino tuba grateful in life nomanya munange at least nze ndi bwerunomanyaoba yaddeko obuli bwenna bulinaku gyolimu twagala tubalage nti temuli mweka yes. Ate era teweevumansi nga tonnafa era bwe kiri leero oyinza okuba tebitambula bulungi ate ngaera bwe kiri enkya nebitambula ate sigwe weka abantu balina ebizibu bingi so ngaoli awo tuleke kwerumya mitwe tetumanyi byankya tetwerumya mitwe Katonda tubimulekere bulekezi ye yamanyi tubadde ne Shadrack olwaleero tweyanza nyo Shadrack okaddeko tweyanza nyo tusuulira omwoyo n'ojjanga wano n'osomesa eggwanga I believe noza ne comments nawe oziraba bantu bangi bayigidde nyo mu mboozi zo which is good thank you so much welcome depression tuye tugenda mu mental illnesses zo
wano ku S Media tugenda zirwanisa pakubaze kubaze ezisinga abantu baradde mitwe yo baradde makubo so we love you all bye never the camera sigala nze nabulime Esther S wano kwa talk with S S Media Uganda subscribe obango olimpia kweno channel we love you all amen.